family. Aba family bafiridwa omuntu ayinza okukaluba okuzza mu family eyo. Yadenga. Buli yafuba gabandi ona Afudde tazikawo, anazikawo. Yadenga. Wafirida abadde ne mutabani we Mirundi Junior. Nera yinza okuba olugendo runene. Okwenkana nkana sinia. Ya Afudde yafate dia dawo. Awavu okuguru wadawo mugo. Yosefu Tamale Mirundi. Fabagoberera nadala ebyobufuzi. Yali musajja mulungi nnyo nga akyali mu dipi. Yosefu Tamale Mirundi. Okulya sente za Stan. N'atandika okozesebwa Stan. N'ayagala afaanane Stan. Kyekyamujja ku lugendo olutuufu. Kazi bwe kibuuzo. Omujjukira kooki? Yosefu Tamale Mirundi mujjukira nga munnamawulire omulungi. Munnamawulire eyasaawo ebyafaayo. Nga yajjanga muvubuka muto mu Kampala nga wasini ya firi. Oba sini ya kusatu. N'atetenkanya n'amalako S6. Ne yeewerera Makerere. N'asoma diguli mu mawulire. Yosefu Tamale Mirundi. Waliwo olutalo lwa Koni. Ne government ya Uganda. Oba government ya Yoweri Kaguta Museveni jeno. N'atuuza olukiiko lw'abamawulire jeno Museveni. Ndowooza lwali ku State Square. N'awa Koni wiki bbiri. Jari miezi esatu. Jari miezi esatu. Jeno Museveni. Okubanga akutte Koni. Ngania muwa order. Jeno Museveni ngawa ekisuubizo eri banna Uganda. Okay. Nti agenda kuwata Koni miezi esatu. Yosefu Tamale Mirundi nga munnamawulire n'awanika omukono. Namugambe ekyo tekisoboka. Bw'okikola emitwalo 10. Pulezidenti Museveni n'agamba nze ntaddewo obukadde 10. Nesikikola. Akaali kakadde. Ntaddewo kakadde kamu. Emyezi esatu jaggwako nga jino Museveni alemereddwa okwata Koni. Era n'awangula pulezidenti. Yosefu Tamale Mirundi yali munnamawulire ow'ebyafaayo yayimiriranga mu maaso ga pulezidenti n'abakungu abalala n'abasoya ebibuuzo ku lw'abannayuganda. Yosefu Tamale Mirundi ye munnamawulire yakulemberamu okulwanyisa etteeka gavumenti ye yali ereese nga buli munnamawulire alina kubeera na diguli. Nga ffe abantu ba bulijjo tetukkirizibwa yadde okukwata n'akasimu kaffe. Yosefu Tamale Mirundi n'akulemberamu abantu abaalimu ensi ebiseera ebyo ne bannamawulire ne beekalakaasa. Eretteeka mu parliament lisazibwamu baliggibwayo. Abalogenda bamalako ye bamujjukira. Leka nkamaleyo kano. Yosefu Tamale Mirundi. Ye yali munnamawulire oba omumyuka wa munnamawulire oba omwogezi wa president. Mu ofisi ya president. Eyasaawo essuula empya nga president n'ababubibweru. Munnamawulire akola olukiiko lw'abamawulire okutegeeza president. Nti akomawo nkya oba akomawo leero. Kwegamba ofisi eyo nga yagituddemu. Yagidaga obukugu bw'amaanyi nnyo. Inyo, era senga tubali tukyalina abogezi ba pulezidenti abafaanana Tamale Mirundi bwe yabeererawo. Senga Uganda erina essuubi eriraga nti tulina gye tulaga. Neyanzizza. Ono epaka gambe. Yosefu Tamale Mirundi, mujjukira bwaki? Kisookera ddala, omugenzi amuwe ekimuli ekirungi, musonyiwe ebyamusobako, kubanga naye abadde muntu. Nawuliddeko nga famire. Ebimu ku byeteekateeka okukola kwe kugenda mu Bwakabaka bwa Buganda okwetonda. Banga tebannanyiga, tebannaweereza bubaka mwe Obuganda nga bwakusibidde ekikookolo, tuyana nakyo. Era linda ekikookolo kibalisibira owa Nuupu ya Bobi Wine, ajja kukinyonyoka. Obwakabaka Buganda bukusibira ekikookolo, oyinza okutuba nakyo kati saa ero Tamale Mirundi famire ye. Simayo baba gena muzika ku Sunday. Yes. Ne simayo baba na chaba inzokera ne basika no bwaka bakasimanyi. Ne bimukubye na olide baagala kwetondera mengo. Atwana kwetondera balala. Na ye bimubye nzijukira ku Tamale Mirundi. Yajjaga matamayo ndize soko muulira. Sijukira mwaka ne bimeza byali bichaliwo. Ebya simba wakati ne mambo bado. Ngajjanga omukubasemba yo. Nga debate ye wedde. Nga mwenaso agenda baga taga. Bonna bamuwanga lutaya ba Sevina Sechitoleko ba Frank Asimwe ba Betty Namboze. Nga Tamale Mirundi bwawulira nga ali ku kimeeza mu my program egenda kugwa. Banga abadde musajja mumanyi. Ekisooka kye ekyensinga okumujjukirako. Ekyokubiri nti ye mu ntandikwa ye kubeera mu kamera zino n'emizindaalo nga yaga atawagira ye ni aleero.
Yawa kira Museveni ng'omuntu. Ekyo yakyogera nga nze mpagira Museveni nga pulezidenti oba nga chairman we naye siwagira ye NRM. Naye agenze okufa era mbaddeko ne leero omusajja Mugerwa Kakima ebwayisa nga yabadde amudizayininga naddala obukofiira obwo bwabadde ayambala. Omusajja Mugerwa Kakima ebwayisaawo yabadde akola ki? Nti agenze okufa ng'ebiseera ebisinga lwabadde abeera mu yero ng'alinga abiriga. Ngayambala yero yenna yenna okuva wansi paka wa paka waggulu. So ekisooka nti yabadde ye yagamba mu ntandikwa ye nti awagira Museveni tawagira NRM. Kyesooka omujjukirako naye agenze okufa ng'awagira NRM byonna ne Museveni. Ekyokubiri ye munnamawulire wa pulezidenti eyakola ebbanga ddene erisoba myaka 12 ngali ndi pulezidenti mu State House. Myaka 14. Si myaka mitono. Era mbuuziza nti bw'abadde ng'ayogera ennyo nga bw'atuuka ku afande na lweyiso ng'amulinako ekiro ne ŋŋamba lwaki takwalane na lweyiso nga na lweyiso alabika yeetaba mu by'okumugoba mu State House. Ne mbuuza emyaka emikati 10 naye myaka 14 gyali mingi ku eyo likoti. Siki wantu waliwo agenda okubeera wa mawulire ga pulezidenti okumala emyaka 14. So ekyo nakyo kimujjukirako mu by'obufuzi mu kisaawe ky'ebyobufuzi akoze ogugwe. Era ku saidi yaffe ye NRM ayogedde kubanga abadde mumanyi ng'asunsula nsonga ku nsonga. Era tugenda kubanga tumumisinga nnyo nga bw'ogambye nti tadisikawo era tusitosola muzaawo kiringa bwe tulaba Museveni silent. Tulibera livu nti Museveni bwali bavudde mu ggwanga lino ani agenda okwambala engatto za Museveni? Ate ani yazambala? Ani yayambala engatto za Amini? Gubula nti Amini bwe yavaawo ani yayambala engatto Amini bwe yakolanga? Ekigeza ne kati tunafuna dda mu bigere bya Amini. Ati tewali kati ne Museveni eranze Museveni bwe yasinzira mu lukiiko lw'abasuubuzi naganze ngenda. Tweralikira ne saalo tulibera baya gamba agenda ni yaani kwa agenda okudda mu bigere bya Museveni. Tewali obwera likripu bwafu. Ana bwe neyanziza. Wana twa. Wandisa. Omuko kuna Joseph Tamale Mirundi yakola ki Buganda. Okutuuka omusibira ekikookolo. Nga kufa. Nga sina tuka kutya kwa. Abaganda. Chokolire. Awo nedda genda ku kyange. Tumpa kicho. Abaganda baga. Tumuntu bwafa. Tumwogera ko kibi. Omuntu bw'ava mukolere birungi byereere. Abaganda abasinga byogera gye tubijja emmengo ku Joseph Tamale Mirundi lwaki bakyuse obwakabaka bwamwogedde ku kibiki wadde okwogerako wadde ekintu nanti nakugamba nga ndi wano mu Buganda naddala abaana abakulidde mu kyalo oba abantu abakulira mu kyalo omuntu bwe yafanga ku kyalo nga tetulima bw'oba tosuza mufu oba bafiirwa nawe bw'ofiirwa tetukusuza bw'oba tulya mu kufa bw'ofumba pirawoowo tumukulekera. Joseph Tamale Mirundi obwakabaka bwamulunda ne bumutegeka ne bumukuza n'adda mu kulinnyirira n'okutyoboola obwakabaka kati mu kubuyisaamu amaaso mu ngeri y'okubujeregerera n'okujeregerera abakulembeze okubatyoboola bingi byazaayogera byesagala kuddamu olw'okuba nti Katonda yamujjuludde. Ekyo njagala nsigale nga nkyanyolera wamu ne famire. Abadde tawa kitiibwa bwakabaka. Ndowooza abantu b'obwakabaka abadde abalaba obukyamu bwe balina. Naye bukabaka ye nga ye omuntu abadde tamuwa ekitiibwa. Njagadde nkuddemu nkutegeeze. Ffe waffe mu kyalo gye nakulira. Omuntu be yafanga nga tetulima. Bw'oba tulya ku lumbe. Nawe bw'ofumba pirawo tetukola ki? Tetulya. Bw'oba tosuza bafiirwa nawe tetukola ki? Obwakabaka nga ekitikkiro kyaffe abadde akityoboola. Y'ensonga lwaki olwayo famire ye eri mu kuteekateeka kugenda kwetonda. Era mpita wano okulabula bannayuganda okusingira ddala abaana bannakalaama. Abali mu kulinnyirira n'okutyoboola obwakabaka. Tulina n'abantu abamu be tuli mu kulowoozaako okuleeta ekiteeso. Olukiiko lwa Buganda lusiime luyise ekiteeso abamu ku bo tubaboole nga bakyalina balamu. Bafiirwe ki? Weerabidde nti waliwo omukutu gw'amawulire ogumu ogwali gutyoboola obwakabaka. Ekiteeso ne kiyisibwa ekiboola ne tulisibira ekikookolo okutuusa nga lwetonda.
gobobera nga kitawo tacha kubalanga mwana ne mama wonga yakugobe waka goroza bogende wa neiba asobola kwagala okusingirwa mwe buganda tesonywa esonywa dama ze jetondera nanti mwana basobya ayino kwetonda kumanye yete kosa nanti ekukosa kuolu nga yeganya ekusibide ekikokolo nga mayoto inabe ekosa ate ekosa aluwa buli kyekola kirungi kisanyusa bali be bazadde buli kibakola kyonna kyonna kiyamba ffe be bazaala okututwala maaso n'okutukuŋŋaanya n'otukumaako neyanzize onebukagame lwaki abantu abalungi abagezi mubajja mu bantu ne kibabadde baliko ne mubazza mu NRM ne mubajjako ekyamagezi kye badde boogera ne batandika kwogera ebasanze Joseph Tamale Mirundi. Yeah, twamkolatia. Mamujia yali ayogera ebyamagezi. Ne mumuza okwogera ebitasaanye. Ebitasaanye byo bitya sebulongoosaamu. Tamale yali ayogera ki? Yogera ebisanyusa. Nga tannayingira State House. Yali ayogera ebintu ebiruma abantu. Ne mumusika ne mumuza mu State House. N'atandika okwogera ebintu ebisanyusa gavumenti. Nenga abantu bibaluma. Tekiri kutama emirundi yekka. Amu kubali mu kwabako ekigambo ekyo nkijje ku bajjo. Bajjo abantu bamwagala ngaali mu nkyukakyuka. Bwe yadda okusaidira gavumenti mu kalulu. N'atandika okwogera ebyesulise. Full figure. Bajjo abonamu abatwala. Ng'oggyeeko n'oza ssali. Bebe kulo ye yali wamu kufatta. Ne bano bonna muze mukyusa abantu bangi abadde kati wawa oluni gw'empuli yabe bawadde ssente abalala ng'abantu batandise okukyuka okudda ewammwe bwe badde ewammwe baasibaaga kato kati oyo yali munnamawulire munnange mutta batti si kubadda nti kubaggyako bulago wabula okubasiriza okubajja mu bantu ne basigala nga balya No, kansuke nzireyoko nzireyoko ku kibuuzo ky'obadde obuuzo n'okusaidira lwaki Buganda yasibidde Tamale ekikokolo ekyo. Tujja kusaba. Tamale bw'abadde ayogera ennyo ng'ali mu kamera. Ebiseera ebisinga badde talumba nnyo Kabaka ng'omuntu. N'Obwakabaka. Abadde alumba nnyo abantu ssekinnoomu emmengo. Kati nga Mayiga amumanyi nnyo kubanga Tamale Mirundi yalina akakwata ennyo n'olubiri lwa Kabaka. Era ngulaba anyumya nnyo nti embeera ze yabeeramu ne Kabaka ng'ekyamazima eby'Obwakabaka abitegeera bulungi naye ng'alumba muntu ssekinnoomu. So kaakati kino Mmengo kye yakoze essaawa olwaleero nga famire egenda kusituka yeetonde twagala kisiteme sigala ku Tamale kigendeko ne ku balala ng'aba Nuupu. Begamba kigendeko ne ku balala. No, kigendeko ne Obwakabaka bumanyi bantu ki ababutyobo. Ati oliludde ba Nuupu. Sinalaba ku ba Nuupu bakyobola Buganda. Lwaki? Kabaka unaona waberedde bweru tomanyi ba Nuupu kye bakola. Babadde basaba musabe nga baagala bula. Ati nga basaba ki? Nga bayisaamu abakulembeze b'Emmengo. Babayisaamu oluyita lugayi luki? Lugayo. So kaakati nga nzize ku kino. NRM, Tamale Mirundi bw'abadde ayogera. Abadde talina gw'atalumba. Nga bw'agamba kusunsula NRM ng'akisunsula yonna n'agireka wali. Ekyo akikozemu ng'emyaka 19 livuddewo. Ng'amaze okuva mu State House. Avudde mu State House mu mbeera etaali nnungi. Nti mukozesa omuntu nimuba nemusuula. Kaakati ebiseera ebisinga Museveni bw'akulaba ng'olinamu ky'osobola okukola. Abaana bangi kati nga muzeeyi owana ali ku UBC. Bani nyaba wandika mu New Vision. Mulupapula bwanga Museveni asoma New Vision kumpi buli lunaku. So articles ezo abazi soma Museveni. Kati bangi nyaba wandise mu mawulire ga government n'abayita n'abawa emirimu. Kati ne Tamale Mirundi yalinga mu mawulire nga yagamba yawagira nkola ya Museveni. Ekyamazima Museveni mulungi okusinga ate NRM nga party. Museveni nga ye ayagala abannayuganda babeere bulungi. Ani akulembera NRM. Museveni ayagala buli institution yonna mu Uganda eberenga ya mulembe. Abula ne bamulemesa. Ani akulembera NRM yombi. Eriwa. Okusinziira ku byekola NRM byanjawulo ne Museveni byakola. NRM byekola bikyamu. Ebimu bikyamu. Ebirala birungi biba birungi. Okulya Museveni asobola okugamba. Bikyamu NRM byekola bikyamu. Kakati NRM esalwa leero
waliwo programs za government ezitambula. Eni ya mtutuwa la vunanzi wa kulondola programs ezi. Nyinga temu 7 center azitake mu. Abe ni ale mleba kuwata omu simbi, omu iti li wawuli lao secretariat, ngalu wabali alipu secretariat. Bage ndewene babu bumbi kumeka. Bumbi babu alipu vili, babu na. Uchulila. Eno mu 7 center azifuru miyazigene mbantu ba wansi. Aba nene mwenye ni ale mleba zeza. So kakati baba balunjeri, eleba na Uganda. Babi na babi. Ata abakulira wabata sora babu ulira baba tia. Ati kakati abakulira ila chuvula abaita. Erulu muna abagoba. Kutulia bibakwata, tulia bibagoba. Niba muumuza, niba mteka matali na chifocho na chakula. Leo omu kubakwati. Aina ulido mwana omu kula avayo nga agamanti oyu. Yomu kubaino kufayo kwata ina msangu. Ati kakati awajia kubata ingiri de chitongo lechi, echa judicial, echa mateka. So kakati, Museveni tata bantu. Museveni wakuita naga ebintu ebirowoozo ebyo njagala onsembere lewa no ompabule. Obingambe bulungi nnyo. Abata kuse. Nero abati olumu emirimu gy'aba kuwadde kati Tamale Mirundi. Yalinga awo nga abeera ku radio ne ku TV. Naye emyaka 14 nga ali mu state house. Bali n'obuvunaanyizibwa. Munabali wa president olina okubanga otambula ne president buli kanyomero. Canada mu America wawo na wonna. Kakati obono oyogerera w'ekyamu ku government. Okay. Obo olina okuwandiika bya mukamaawo. So le tuta muntu yenna abantu tubawe emirimu ne bakola emirimu ne bakola nga be balina okukola. Neyanziza. Tumanzike example mulemu. Ate nzijina kanyumero akasemba ya. Anything Media. Neyanziza gachariko kola chama nyoda. Nchari shafiku wanga. Andine Tamale Henry. Kuna ibutuwa? Wanjisema. Akasema yu ku Tamale Mirundi. Tamale Mirundi, chanako kubanga afiride mu government jarwani de, jakorele de, jaweleza. Chanako uvacha sanyo. Chanako. Wanda ya karaoke afiride mu government jarwani. Enfaji afiride mu, nifaji afude, nga chitevereze wukuba okuva mukamu wake. Nti yawebwa obutwa omulundi obusukka ogumu mu gavumenti gy'abadde alwanirira. N'abanga tasobodde yadde okufuna obuyambi okufuna yadde access okutwalibwa ebweru w'eggwanga kuba tufina tukimanyi nti wano. Edda, awulimbi. Tamale, okusinziira ku bwana Sali. Yafiridewa. Bebe Kosu. Yabadde bamutwala lwa kusatu. Era, nina omu eno mbijja ku soosi entuufu. We never tend to get an eye. Musao Nenga Gamanti. Ah, why? Narabi people who yes, they were Nunga. Namaji Ninga Rikuanga, Kora Kumpapula Tamale Kurach. Come in that way. So, in Taka, the Gaba do ne ever teach the messes and song gay. You ever day of one jamas by no come with Yamari make Ganga chi? Gamagong. So, Saba Simon, Songa Yogurimba with many. Obulimba mwoyagala menyo Tamale Mirundi yafiriddewa okufiriddewa abadde alwalide banga ki anti abadde atuliriza kino alwalide banga alwalide mwezi mulamba naye abadde kati mwezi mulamba government n'abakozi ba government bati mamanyanga ko Tamale Mirundi era government ye mujanjabye from day one naye abadde responding eri eddagala era kyatukanyisa abagenda musibula. Katinga womanyi nti omuntu asobola okutabuka obutabusi. Kati obusi bulimba. Bulimba. Kubanga baba abadde mulwadde okumala omwezi mulamba. Kati wandisose kunoonyereza omanyi nti gwe njogerako abadde atya mu ddwaliro abadde mubiyi nnyo nnyo oba. Ate ssebo oyita omwese n'endala. Kye njagala okutegeeza bannayuganda. Si kubadde kusoosa okugwa wansi. Abadde nga alwala najjanjabye ono adde enkulu. Kye njagala okutegeeza bannadamu najjanjabye. Kye njagala okutegeeza bannayuganda. Siri mu kupromotinga bantu kulwala nga ne baddusibwa bweru. Nebe banga abakungu ba government badusibwa bwiyo oluvannyuma lw'okumanya nti baalemererwa okukola ebyobulamu ebirungi wano lwaki Tamale Mirundi baalemereddwa okumutwala wa ebweru kati ekyo nkikunnyonnyodde ate nga kyonnyonnyodde nkiwulidde kati leka nnyonnyole ekyange eggwanga Uganda betunaaba tetunnafuna bakulembeze balumirwayo bakulembera nga tetunnafuna bakozi ba gavumenti baweleza gavumenti, nga tibaweleza mtu. Titugenda nsi ya fekula. Unaipotua,
yonna bisagala wakanye ekyo kubandi bwana Tamale jabadde kisundu government ya mulagajjalide ekyo sina kiwakanya sagala ogambe nti government ya mulagajjalide sagala ogambe nti jabadde kisundu teri basawo batufu ekyo sina kyogerako era di emuku dwoyo libakutwalako ngokenda kuwona ekyo sina wakanya okiririza mulyango ndi wanomponyi sina wakanya kati kiki kyowakanya ye government okwefu ye government okwesulira yo gwanagamba kubulamu bwe yali omwogezi wa president emyaka 14 nga n'olwaleero abadde akyakuba akadingiti leka mmaleyo kano Yosefu Tamale Mirundi abadde atugamba lunye nti ba mafia bamuwokwa kakana tukimanyi bulungi nti wano aeddagala oba abasawo abajjanjaba obulwadde obwo obukozesebwa okuggyawo abantu obw'obutwa tebaliyo okumpi bali Kenya nze bonna bonna abakufunyeko ndaye badduse Kenya n'ensenki endala so njagala okuyita wano kukulumira gavumenti abamufunye ne bagende ebweru bakomyewo balamu abamu kubo njakuwa ekyokulabirako ekyomulodi wa Kampala njabufuna saalongeri yasukwabibanga ddene n'omulala njakuwa madamu tikya nambaze bakireke gavumenti yamutwala ebweru kati nsagaga nti gavumenti yamutwala ebweru njakuwa mukyala wa Japan nanti ekikabonero akalaga nti wanti waliwo ddagala lyaki oba abasawo bajjajaabuzi ne kammaleyo kano Yosefu Tamale Mirundi baba asobola okufiira mu gavumenti ye gy'abadde akuumirawo ate ffe batwaha Mumfe. Banga naba kubuka bafana aba naba kadde na chi government ekuzo kwayo anda yagira ku chobu tapo ya kulira okay chobu twa simai banga nauli demo oba mudamu oba muchi luzani dubaya ya today ya muwo kutwa sinaba kufuna information bulungi niyo boli awo mu kiramu mwizo banga ne family ekimanyi bulungi kyagambe chobu twa yakikola chi wano mu Uganda tuline ebyobulamu ebimala okujjanjaba omuntu muna Uganda abalwadde Tomaraka veri ni bagama ati twa olwadde kati ogendere India. Tulina obujjanja byobumala. Amalwaliro gamenye bulungi nnyo. Sambya, Kibuli, Kisubi we yafiiridde gigamu ku malwaliro ge tulina ag'abazungu. Jacob Oulanyah yafiira wa. Bali bamudusize ebweru. Amalwaliro gali nambozi bwe yalwala ennyo yadda. Bweru. Bwana Lukwago. Lukwago bwe yakave ebweru. Segirinya. Segirinya. Yes. President Museveni yeke nyini. Museveni tatarwara. Museveni tatira kurwara. Oli tatira kurwara. Kakati abo no bamenye. Bweru. Yes obamenye. Ekibatwale bweru ki? Baba mateka ga kisawo. Osoke mulago obe kisubi nomara we banga. Ekikujja. Ne bakola ogwawe. Kiraga butaba na dagala. No, si butaba na dagala. Baba abo obukwato obubabwe babanonya. Naye nga bososo okufuna kyobula kati nzira mu kibuzo kyono bakadaga bonna bagenze Tamale Mirundi mu mwezi gumu nga amazulu mbo okumuddamu wa okumukuba wansi abadde mu mikono gy'abasawo era oyo Tamale Junior yagamba ati bwe kinaaba kyetaagisiza okugenda ebweru tugenda kunoonya obuyambi n'okugoba ku mpapula na bino okulaba ngakola ki ng'agenda katonda teyakisobodde kikola so buli omu alina entuuko ye kalenda yo bw'obanga etuuse bweti ne banakutwala ebweru bojja kufa so tukkirize Tamale Mirundi yakolera government emyaka gy'asoma 14 abadde agikolera omutemu wange okugoba omugabo gwe yagufuna n'ekiseera kyatuze musika tonna mujulula era katonda muwe ekiwumula ekirungi myaka nkaaga ey'omukulu akoze awanga ono ne mukagabe ntandi sena kitezi obulagajjavu bwa KCC abantu bali mu kwogerako
Lord Mayor Salong Elias Lukwago yamanya ye, ye no sijaga ku Lord Mayor. Lord Mayor yachokera ke mabega. Mm. Na ye mu mwaka guno gwennyini akulira ekitongole obekyobulamu we baseera bidde. Mm. Yawandiika ebbaluwa eri ID Executive Director. Bwana Kitaka. Doros. Muza mulugana e Doros. Doros Kisaka. Yes, Kisaka. Mm. Nga amubuulira nti wano tewakyetaagisa kuyiwa wooki. Tukkirize nti abantu abamu balaga jjavu just. Ndi nawe. Sookera ddala kiyinza okuba nga abantu abamu bayinza oba nga balaga jjavu. Naye ekitongole ekya KCCA kirina abakugu. Abakugu bava ne bamuwaana. Mu bbanga ki? Yali January. January? Yano mwaka tekunawera. Kati myaka miezi musanvu. Nga bamuga kiri wasi. Ekisawa yonna. Omulwadde alume jiro. Nzikiriza mu info. Ekisooka. Ekitongole kya KCCA e gavumenti kiteekamu sente nyingi. Singa tubadde mu nsi ndala. Lord Mayor. Executive Director. Lord Mayor ina musango kinga bulijja complaining. Ati kaka bulijja complaininga ki? Bulijja complaining. Na complaininga neka sasiro nasigalanga ayibwayo. Lord Mayor bulijja complaininga. Okimanyi ti Lukwago alina project ezimu zasimbire sira nezitakola mu Kampala. Ati yakitezi bulijja jiriko. Nakola ati anakola wochi. Abaino muwa authority ati kugambye Lukwago kubuyinza bwalina nga Lord Mayor. Alina projects. Alina buyinza. Gambye. Ntera nnyo kujuliza Owe dembe, mayor, weka wembe. Neka te achayo gira. Duwa achayo gira. Kukwale ya semba yo kucho gira, ukadaina cha achayo gira. Nti, waluwe ngudezi mu. Uba World Bank, West African Development Bank, ya leta sede, Lukwago ya gane ngudo zikola. Uwabu yi, kubuhinza wali na Lukwago. Ya gambo lukudo unoluvano kumocha alimurago, ugena lieka mukatanga, tirugenda kulewa. Ida na agana, sene zu nazi tulira. Kinejaka sasiro. Sente ezo naagaano lugudo irate nakatisaro tubonya abonya ebinya. Lord Mayor yagaana. Yes. Yes. Yagaane ngudo ate nyinyi mukawempe. Kanika nkubuze ekirala. Engudo zo nezi kolewa Lord Mayor ya. Biru amalaji kiriza. Lukwago bwagamba ti eno diru. Lukwago yakoze ngudo ziri mu Kampala. Kasita kiriza diru. Kakati hati amazikiriza. Aza approving anaka lukolebwe. Kuka iwa lukwe ngude zaga nukolebwa. Statement eno chaji tukina. Eriwa. Lord Mayor. Tuwamu Jacobu inza wona. Tuwamu lekele kwa mbala mikufuru vijekele. Na chiti wa Lord Mayor. Nenga tuwamu yuwa kama. Katani ya gano lukudu lumukatangu. Kulini za mulonji. Statement wa julida mulonji. Yes. Jibulida. Okiri zandi walu woku ya nga walu wa mandamata kwa atakani. Gani? Ndiyo ndo soba nga tewa kwa atakani. Gari Lord Mayor nani? Ayo kumanga na uwe deme tiba kwa atakana. Wawuri ya sebe ya President Musa. Haa, wawuri uwe fudisi. Oita ina na ajiwi ina kati. Wawuri ya sebe ya President Musa veni. Ila ganti Lord Mayor vamu yuwa muamazi. Shitiwa tachari na. Aina kwa mbala vijike. Shitiwa ina na yomu inza taina. Yoka ina shitiwa. Uwinza taina tachari sara huu. Atuwe talikulira. Ando achari ina achari kuchisanja chichina adero kukua kami. So, ensoka yange badde jawanu. Nti Lord Mayor. Executive Director, na bunda bavunanyizibwa ku Kampala. Ati omusango kugambye waliwo Lord Mayor byasimbire kuli ne bitayitawo. Ekyo kyoganye okukkiriza. Nekuwa ekyokulabirako. Emyaka ebiri. Kasasiro kitezi, kasasiro yajjula dda. Yava emyaka ebiri okubatugenda mu kalulu. Ati kugambye, awe kitezi, bakansala. Bonna opposition yatuwambako ekibuga. Bakasala abachikira unaona ba MP bo opposition bakola wochi okujukiza government yo, government beta akujukiza ati che kironza baba kulembeze chokola president ya gamba ero sizino munonda zaachi echate kisebawo authority mukesi sichi kwangu izera miri mu buwereza te kitongole kibenga che kirina budget gachetongola kwanga government zere nyinyi zete kama mukesi CA. Ochulira abo naba Lord Mayor sene zibasasanyizibwa ko sente nyingi nyo sozo omutawano gwe kiteze nguteeka ko Lord Mayor yalemererwa kwa advising ekitongole tibana ekasasiro wano agwanya avewo ate idige bawandikire baruwa direct ati bakajimu wandikira ngambi bakajimu wandikira mu January kasasiro yamazeo amazeo myaka emeka ate mu January bo bali bachi andika kitabusi
katiru wachi ya kakati buvunanzi wa wabakulembeze wabakulua road mayor bali bati bagantibani ya wanawantu wabulabe nyo ne na bomulanga ne yekala kasa ni baba sengula nibavao hii nibavao kakati tuwasu abandu nibasengula obaka sasa nunata damu kuteke buwa abandu nasuka nibasengulua nitula bechidako wana hivyo tuwa tunenya road mayor tunenya authority oba ipi umanyi ennaku y'abantu si nnungi kusaagira abantu abaafudde mu kiteezi bendawa muganda wange ng'akudaala neewuunya oba alina famire abantu baakedde ne bagenda mu kibuga oba ne bava ewaka baba tebannatuuka na yadde okulowooza nti baggulewo amaduuka ne babakubira amasimu nti abantu bakozeekiafudde ekyalitandikibwako gavumenti katonda bana kunoonya kuwonenya kwe kulangirira ennaku oba wiki oba naku bbiri nga Uganda fena tukungoba era bendera z'eggwanga zaali badde ziri wakati mu mirongooti ekyokubiri gavumenti ng'ekulembeddwa president kwe kuvaayo okwetonda oba ng'eyita musaba minisita oba muntu omulala nibyo yali badde akiri mwogezi wa gavumenti nga yeetonda n'okusaasira bannansi ensonga ey'okusatu senga obudde buno saba poliisi avunaanyizibwa okukuuma abantu n'ebintu byabwe yalekulidde dda kakana saba poliisi baba asobola okukwata abantu nga babateebereza okuzza emisango saba poliisi kyabadde kimukakatako okwanguwa okutuusa ebikozesebwa okutaasa abantu abo saba poliisi oba abazinya mooto babadde kibakakatako okukola buli ekisoboka ne bukyali badde kusaba buyambi mu nsi zeebwe okuleeta kubunduuza bataase obulamu bw'abantu kakana kambuulire bannayuganda otaasizza ng'olese buleeda emu n'ojjayo embwa nga gy'otulaga nti yo nnamu ku mukutu gw'amawulire ogw'eggwanga ekyo nvumirira abakozi mu kampuni eyo singa nabo baalikulidde dda nga bakulembeddwamu omusuusizi w'amawulire ku kampuni eyo abaana b'abantu bafudde gw'otulaga embwa ennamu ku mukutu gw'amawulire ogwa gavumenti ensonga endala senga gavumenti ku bulamu bw'omuntu atali omu abatali babiri senga gavumenti yavuddeyo dda okuyisa embalirire y'ennyongereza okukola ebintu bisatu ekisooka okuliyirira buli muntu yenna eyakosebwa mu kiteezi oba yafudde oba mulamu ekyokubiri senga gavumenti yatutte dda obuvunaanyizibwa okuddamu okuwandiika abaana ababadde basoma okusigala nga baweererwa amasomero babadde basomera nga gavumenti yebaweerera ensonga ey'okusatu senga gavumenti yataddewo dda tugeze ettaka liri ludda wa nti Nabweru, Makindye, Kawala oba Oyima nezimbawo ennyumba ez'abantu ababadde mu kiteezi ne basengulwa ne bateekebwawo ensonga esembayo gavumenti gye yaalikoze yaalibadde yalangiridde ekifo ekyo ngalimba eyeetongodde oluvannyuma lw'okuba nti yalemereddwa okutaasa obulamu bw'abantu abantu ne bafa nga tewaliwo kyekoze olwaleero singa gavumenti ye nebadde erumirirwa abantu yaalibadde yatandise dda okuteeka amadaala mu kasasiro oyo okukola levo okussaako amadaala kasasiro aleke kuddamu kukola nkola y'emu kubumbulukuka ekirala kansembeyo ne kino gavumenti nze ngisaba ku luno kuba kino kintu kya ggwanga tekyetagamu na byabufuzi gavumenti ngisaba egule ekifo esimewo go down oba ekinnya etekengamu kasasiro nga be wajjula baziikawo ekyala gavumenti yaffe eyige okwawula ebintu ebivunda ku bitavunda mulimu ebyo kasasiro asobola ovaamu ebintu eby'omugaso mu ggwanga ng'amasannyalaze ng'ebijimusa n'ebirala lwaki gavumenti yaffe erindanga abantu ne bafa nejja neleeta miliyoni 5 zigase eki omuntu afudde okimanyi nti essanduuka emu ya biliyoni 5 essanduuka emu ya miliyoni 5 kati bakuwadde miliyoni 5 bafiriddwa abantu kibi nnyo.